mukitegedde bulungi nnyo oba mwakitegeddeko nti olunaku lwa leero nnaku z'omwezi makumi abiri lubadde lunaku olw'okulonda Lord Mayor wa Kampala, Bachaman LC5 aba districts ez'enjawulo ne ba mayor aba cities ezaffe mu kimetro China City emu. Tuina cities nyingi omuli Mbale City, Jinja City, Fort Portal, Jinja Industrial City, Fort Portal Tourism City, Masaka, Baganda City, tena Fuka City, Yafuka City chemanyi. City chenjala. Mbarara City, Miriki City, nendala weziri. Amotipari tugenda maso nukubanga tulonda abo. Bameya baby bibuga. Naye okulonda kwa leero kufunye kye bayita low voter turnout. Abantu babadde batono nnyo abagenze ku bifo ewalonderwa. Nkakasa wiikiriifa ebimu ku bifaananyi abifunye asobodde okuba nga gibateerayo. Abantu tebabadde nga luli lwe baasalawo okugenda balonde nga 14 mujjukira essuubi eryali mu Bannayuganda eppitirivu ennyo. Mwana tukuluno essuubi ery'okuva abangi lwe bakkiriza nti bye baalonda mbu si bye baafuna. Bangi bakkiriza nti bye baalonda si bye baafuna. Bangi balina kuba bagamba gwe baalonda era ng'engalo zisonga ku Bobi Wine. Beebuuza eyalangirira bye yalangirira bijja wa? Bannayuganda bye beebuuza. Kino nno obwerufu obutali bwerufu mu ggwanga muno obuyitiriddewo obulyake obukuusa obuli bw'enguzi n'obubbi bw'akalulu buviiriddeko Bannayuganda bangi okugaana okugenda okulonda olunaku lwaleero. Era teweewunyole eggulo bwe batuuka okulangirira Lord Mayor n'abawangudde nga malenda omuntu omu bwa NMP yafuna 320,000 ng'omuwanguzi. Leero bwe bufuluma obulunga bagamba nti abalonze bali 15 teweewunya. Kubanga tuno tukedde okutunulira abantu nga bakedde ku bizinesi zaabwe. Ku luli nga 14 zaagenda okuwera saawa 10:12 ng'abalondesa baatuuse edda nga n'abagenda okulonda baatuuse edda. Olwaleero zigenze okuwera saawa 4 ng'ebifo ebimu abalonda tebalabikako. Abasobodde okugenda okulonda babadde omu omu ajja y'alonda n'agenda. Abantu obeddawo babuuza nti bannaffe kiki ekibaganya okulonda nga bagamba nti ffe twako obubbi bwa gavumenti eno twako obubbi bwa Bannayuganda. Abantu babadde nga bakomplaininga ekigambo kimu nti balonze baze nga balonda naye nga bye balonda tebabifuna era abasinga baali so disappointed n'okulonda okwali olunaku olwokuna. Bo bagamba yene yalangirwa ku bukulembeze bw'eggwanga mbu bo si be baalonda. Abantu bwe bagamba jjukira President Museveni gwe baalangirira. Abantu bagamba they took their time and voted naye omuntu gwe baalonda si yalangirirwa. Bagamba nti okulonda tekukyalina makulu beebuuza ekibatoola okulonda tebakirabako. Mwanato ekimu ku bisinga okwewunyisa abantu bateeka ebirowoozo mu kulonda President w'eggwanga ne ba MP naye ate mwanato ba District Chairman ba LC ba Councillors bebasi immediate bebasokerwako ku bitundu gye tuwangalira. Nga tonabana kulaba ku MP osooka kulaba Chairman Councillor wo katundu w'obeera. Yatandikirwako ba Councillors three betusiba nabo bebatuwa ebbaluwa za recommendation bebatuwa buli kimu. Naye mwanato abantu baganye okugenda okulonda. Era nze ndowooza okulonda kuno kwandikyusengamu. Nitusooka tulonda bano aba wansi. Kuba kati abantu bolonda president. President n'avaayo nga abantu gwe bagamba nti gwe balonze si yaliko. Then ate kati kiba kitegeeza ki? Nti abantu beero bamazeemu amaanyi kubanga bagamba nti be balonda si be bakoze ki? Kati abantu baanyiize. Mujjukire okulonda kw'omulundi guno kwetobeseemu bino wammanga. Ensonga z'amawanga zaasitudde enkundi mu Kampala. Buganda versus the rest of Uganda. Era ekintu ky'okulonda ne bakuba NRM mu Buganda kyanyiiza nnyo bakaba NRM ne President Museveni. Ne batuuka n'okugamba nti Abaganda batandise okusosola era ebyo kubigambo ebiyitingana ku midiya nti mugoba muti NRM muki. So nga ate mwana tugenda okulanga baalonze ensonga abasajja ba NRM abo baba tebakulira bulungi bantu. Okitegeera ate ekyokubiri nga tubakuuyi kubanga bawangadde ku ttebe balinga gye bafuula eyaabwe. So bintu bingi ebiri awo bo byekwasa nsonga z'amawanga naye the fact is abantu abali mu center of business Buganda bantu babuufu nnyo ate ekyokubiri si Baganda bakoye bagirimu. They are very many people Baganda batono nnyo abali muno abantu basinga bali mixed
ononyo muganda kabisa na wakubula kati ni wakubula lugano limu ni sungo kukirwa ni yole neisa government ya nama njebe isamu itatikirikika abatufuga ezezimu kumusonga luwaji sentro ya sazeo nga buya sazeo nika nipali mjitu nulize eliso bao za mbabaganda babo dawa kule mbeze of which is not true abaloze musentro bantu babufu baina chepade bagala echala alidekale no ebyo bina mwede mbibozi wicha alibi Elanga there is something growing, HBBB, HDA, which is your mass, or otherwise. But we're trying to get the results of who can the astray. Mwana tu, awadwaga nyokulonda, mbibaru na kakumi nanya si bibara angirida. Katibuni magamba, tefati ya kulonda lero. Biebio, ebidja no bubi, nze wa suyo manuili.